Endobeso. Kugenda mu mukaaga tonzifuna tifama ekintu buli ky'omuziki. Endobeso. Kale akatuyingira omutabbizi tulabe kiki ekiri olunaku olwaleero. Mwami Nsereko wanji Mr. Kadima nkulamusiza nange nsanyusa okuwulizaako Mr. Kadima. Obulamu buli butya? Mr. Kadima obulamu tebwandibadde bubi naye embeera gye ndimu ey'omukwano nzibu. Omukwano gukuluma? Omukwano gunnuma Kadima. Wannyonnyodde muko nga kkubidde naye njagala onnyonnyole n'abawuliriza kuba betufunamu amagezi. Mr. Kadima kyensaba okunnyamba muganda wange. Nga omanyi obulwadde bw'omukwano togenda mu ddwaliro ne bakuwa mpeke. Ekituufu. Maze ebbanga ddene ne najjuma. Ndoza tuli mu myaka kati nga gumu kitundu ku ebiri. Naye gulinga omwezi gumu ogwedde ogwokutaano najjuma byakola sibitegeera. Mr. Kadima ne wemukubira essimu kati najjuma takyakwata. Wawulira nti yenze ate awulira Nsereko ne wenkyusa ku layini nga nzijjako bujja kati omukwano gunnuma. Temubeera mwenna? Kadima tetubeera ffenna abeera wuwe nange embeera wange. Emyaka ebiri ng'omukazi tomuwasa. Kadima bantu ngamanyi omukwano mumala kuteesa yagamba tumale okwetegereza buli omu yetegereze munne ne tusooke tukole obufumbo. Nawe tunoonya ne ssente kuba ngamba ayagala mbaga. Ayagala mpeta. Mpeta. Okay, kakati yaha kiki ky'oyagala? Mr. Kadima kyensaba okunnyamba. Onjogereko ne Najjuma. Najjuma wa Lugave babeera mwannyinaze oyo nno. Kadima naawe kigeza weddira Lugave. Ndi wa Lugave ssebo yenze Sserunjogi. Kati Kadima kyenkusaba kiri kimu. Kati oli mukodomi wange Tereza Najjuma enkoko ng'onyimaze banja nakuwa nte simanyi. Nsereko ng'okinagguse. Sikunagguka Kadima naawe oli musajja ebyokwagala obimanyi muganda. Ogenda kumpa nkoko oba nte? Kati otereza Najjuma muko oba olinako akantu ke wamukolanga oba wakeerabira oba kyoba olina engeri gye wamuyisa obubi kuba abakyala abo kasita omuyisa obubi asobola osirika naye n'agamba nti kati nkukwasizza nga yensonga lwaki akweyisizaako bw'atyo. Andi Kadima kyensaba muko njogezaako ne Najjuma wagamba nina kyennamusaba Kadima ayinza okusubira mu butano nga totegedde. Kituufu. Akugamba. Kituufu. Kati nsaba njogereko ne Najjuma wabawo kyennamusaba nja kwetonda ate naawe oli muko njogezeeko naye. Okay, tovaako? Ye muko. Kamukubire wane maama muko afuuse muko. Kale tovaako katumukubire Najjuma twogereko naye. Oyagala kugamba kubuuza ki ekyabaawo? Ekyabawo kuba nange sikitegeera simanyi kyennamusabye ate taŋŋamba. Tagamba. Nsabye Kadima omukubireko muko. Kale tovaako nno. Kale sefu. Hello? Nkulamusiza nnyabo. Nange sebo nkulamusiza sebo. Najjuma. Yenze ngompisa erinnya eryo omuntu ampitira erinnya abamumanyi. Okay, erinnya balituwadde buwi? Ani alikuwadde? Waliwo waayo mwami alimpadde ngenda kubanga nkunnyonnyola nange nze ndi mwannyoko yenze Sserunjogi. Awa mukwano. Ndi ku radio wano ku Beat FM ekinta buli ky'omuziki. Ku radio bampita Kadima ndi n'ennama yange ne Kabogoza tukubidde okuva mu mutabbizi. Sanyusa okuwuliza kubanga tweddira gumu oli mwannyinaze. Ye mukwano. Kakati mukwano? Yesebo. Nina omwami atutumye bamuyita Nsereko. Yesebo. Amazima tambulidde erinnya lye ddala naye agambye nti Nsereko agambye nti mwagalwawo nsuubira omumanyi. Mumanyi. Kakati ekirimu. Nyate kati. Buzibu ki? Okay, obuzibu obuliwo. Agambye nti mugenda kuweza myaka ebiri nga muli mwenna. Nga mwagalana kikyo? Kikyo mukwano. Naye agamba nti gye buyiseeko katini mwezi nga gumu watandika okwekola ebintuntu ebizibuzibu tokwata masimu ge toyagala kumuwuliza kwegamba n'atabulwa n'agamba nti oba alina kye yakola bw'owulira eddoboozi lye n'omugyako bujja ku simu ng'akubye. Nayagala twogereko naawe era mpita muko. Ekyokuyita muko sandi kiganye era nina ensonga lwaki mbikola. Wangi? Ndikunnyonnyolemu lwaki mbikola? Nnyenya bunnyonnyola tewali mutawaana. Omwami oyo mwami Nsereko. Alina abakyala babiri. Nzaagala kunfula wakusatu. Tabitugambye alina babiri olwedde abalala. Alina abakulu babiri nzaagala kunfula wakusatu. Abadde tabitugambye. Kati nolaba era kirungi tusala gwa kawala nga tonnawira gwa kalimba. Era kituufu. Munnange nganze mugamba munenze mbeera sijja gisobola. Ey'okunteekako abakazi abalala. Abakazi batera okuba n'ebizibu byabwe. Ate nange gwe n'abakazi bali be bakulu gwe muto oba gwe mukulu? Bali be bakulu.
ekitegeeza nti bakusooka yo mwagala okimanyi nti abayina anti yorabingamba tutandise omukwano naye nga nze mu kiruubirirwa kyange nze nali saagala musajja w'abakazi bangi njagala kubeera na musajja wange omu omusajja gwe nabeera naye ampeesa ekitiibwa mumutwale mwanjule n'ewaffe tukole ekitubeerewo ng'era nina byenneewala naye agambye nti n'ebyembaga wamugamba nti oyagala kukuba empeta ng'era abitegeka ne bwanabyera abakyala abakola ate n'abakyala abayinamu abaana omuntu omukyala w'abaana bamala gamusuubula batyo naye kati anti ensobi gye wakola emu kwagala musajja ng'okitegedde alina abakazi bano anti kati kyemba muyisa bwentyo biggwe lwaki tewamwatulira n'omugamba nti biggwe okusinga okubeerawo nga tokwata bukwasi masimu ge namugamba nti nze munnange ebintu mbivuddemu era nafuna dda nze n'omwami omulala omwami wange yatandika okujja ewaka era twerana kukyala waffe nze sikyamuliko sikyalina na budde bumulowooza asigaze bakyala ba babiri nze sibeeramu ololookaano kati ebyo byonna abadde tabimanyi nga tobimugamba ng'omuggyako bujja anti kati abitegeera omuntu bw'atandika embeera ez'okukwewala era wabawo ensonga era singa yambuuza mu buntu nandimugambye nze byange bye naye byaggwa era njagala nakufuna muntu nzizemu ebintu byemuyumba engoye ze zenkyayi nabazimutwalire ku mulimu engoye ze iye nze sikyayaga ebyo nabimaleyo liigi ye nze sikyagizanya nagivaamu nsereku wangi Kadima kakati tewaŋŋambye nti olina abakyala abalala kati nebisajja nga bwobimanyi akati omukyala wuyo yogerako naye tulabe engeri gye tusobola omugiraagiramu nze ne bwaneegana wamma akulimba alina abakyala abalala babiri nze abadde abakukola wakusatu Najjuma nkulabidde maama Najjuma tonkolaba otyo kunkyawa Najjuma nange sigaza abantu nze sirina gafuna bizibu n'abakazi era newaffe nze banjagala kubeera na musajja wange nga wange bomu kale bansangeyo naye nze nga nina owange naye nga tebanneekwasa nti nina bentabulidde amaka nina gwenjiikiriza nze munesina kyenyongerako ebyange nawe byagwa n'omwami namufuna dda ate mwagala ate naye anjagala sirina kyenkyusa munnange Najjuma sooka owulirize naye era bwoba okiremerako nze tuwakinire bono bonnalemerako ngenda kusenguka womanyi n'ennamba z'essimu ngenda zikyusa kise n'okuntwala ku radio ennamba mbuno okumanga ngwalina n'abakazi ababiri abalala kati singa bakuwulira ate batandika okunoonya Najjuma nti atutwalira abaami ne buubagwe Najjuma mukwano nkwegayiridde Najjuma tondekera saamanya sandiwasiza bali bakazi singa nasooka naawe era Najjuma singa ninaggoweka ekyo bulaba kati njagala kubeesala bonsigaze goweka mama Najjuma ondekera ani munnange maze byoyogera biwedde mulenzi mwamiiseko bwentyo bwe nasalawo sikyusa sigala ne bakyala ba babiri Najjuma kyenkusaba era ne bonaakaya ne mwami namufunye ne mwami agenda kukyala ewaffe mu bbanga eritali lyawala era ngenda kuŋŋanya engoye zo nziwe wa boda zikuleetere ku mulimu byonna bye waleka ewange abikuleetere sina kyenkwagaza Najjuma nkwegayidde ekyo tokikola mukwano gwange wekubanga musajja agenda kukyala nkusaba okukyala sazeemu eziba sente nzisasule Najjuma nkwegayiridde kale wulira ono naye nsereko kiki kyoliko tomanyira naawe tonsiriwalirako Sereku halo wangi Kadima kwendi ate eddoboozi nga literedde luli obadde okaaba ate ng'oseka ate obadde okaaba wali andi miza kizeseza ogamba nina basatu ako kabadde kakutano misira balira kuba mazima gali nti nkaagala ka mulembe olina abalala abuuza nti munna basatu Kadima ako kabadde kakutano lwakuba munnaye nkaagala akati bino byobadde okaaba ng'oyaziirana ati mbadde njaziirana kubanga nkaagala bambi naye kakutano Kadima nze Kadima nkubule naye kaba kankyaye era sijja kufa nja kubeerawo kale ssebo tweyanziza katugereko mubawuliriza tulabe kale ssebo n'obubadi kale webale nnyo nsereko Mr. Kadima kale obudde bugenze sijja kusobola kwogera nammwe abali ku WhatsApp bannange tujja kulabagana enkya ndowooza kalugendeko mawulire ali tukomewo n'essaawa yaffe ddako tova ku BFM ekinda buli ky'omuziki ekisinga musule bulungi for now era mweraba